wa tata, mwana wa daddy. Tuwabanga ya gama nti Uganda limuku mawanga amagagga aba kulimba. Olunaku lwa Gaziya Obwongo ntudde ne nkuleetera amawanga ataano agasinga obugagga kusemazinga Africa. Kati abadde asagasagana nkusaba kalira. Mu kifo ekyokutaano mulimu eggwanga erya Morocco. Lino eggwanga lirimu abantu obukadde 37. Lizitowa muza Uganda obugagga bwalyo. Trillioni 18 n'obuwumbi 12 n'obukadde 15. Mu kifo ekyokuna mulimu ggwanga lya Algeria. Lino lirimu abantu obukadde 44. Muganda wange, lino muza Uganda obugagga bwalyo. Lizitowa trillioni 18.99 n'obuwumbi 753 n'obukadde 297. Mu kifo ekyokusatu lino ly'eggwanga lyokka mawanga ataano agasinga obugagga okubanga siri ya Buyisiraamu, ggwanga lya South Africa. South Africa mu Africa erimu kyakusatu mu mawanga amagagga, erimu abantu obukadde 6. Wabula obugagga bwayo muza Uganda ezisoba trillioni 13.74 n'obuwumbi 645 n'obukadde 237. Mu kifo ekyokubiri mu mawanga amagagga mulimu eggwanga lya Nigeria. Nigeria erimu abantu obukadde 225 era ly'eggwanga erisinga abantu abangi kusemazinga Africa. Mu bugagga likwata kyakubiri. Obugagga bwalyo muza Uganda lizitowa trillioni 14.55 n'obuwumbi 13.3 n'obukadde 6.2. Mu kifo ekisooka kati nkimanyi mwebuuza nti mwana wa tata, ggwanga ki erisinga obugagga kusemazinga Africa? Si ddala ye Misiri, giyite Egypt. Eggwanga erya Misiri lirimu abantu obukadde 10.1. Obugagga bwalyo mu dola za America lizitowa trillioni namba n'obuwumbi 385 n'obukadde 5.7. Muza Uganda, obugagga bwa Misiri ezitowa trillioni 14.26 n'obuwumbi 455 n'obukadde 4.3. Muganda wange, obugagga bw'eggwanga erya Misiri bw'obugeraageranya ku bugagga bwa Uganda, kitegeeza nti Misiri ekubisa Uganda emirundi 12. Bw'okwata obugagga bwa Misiri n'obutuwa bukola embalirira, bukola embalirira ya Uganda okumala emyaka 10-12. Bw'obutuwa bukola embalirira ya Kampala, obugagga bwa Misiri busobola okuliisa Kampala, ekibuga kya Uganda ekikulu, okumala emyaka 1,147.